Yeah, okufamu Kingston Film Production. Wamune banafaba igwe creative management group. Kakadi bakulete denenda la yino, omenyibo baleta filmu ezo mulembe. Eno ya 2010 eranga sala kendyo jisubwa songa ya fulumye da kwemuke Majestic Plaza evudde mu Igwe Creative Management Group tuchalengera kalango kayo abasajja baba nebyama byabwe oli ayinza okuba wa amanyi naye nga munju wali alinawe chiche gosi tayito bakutusa kutulaba kalango ka filimu eno eranga sala kendyo jisubwa omuzanyi wa Sonko Richard yo nakuzanyi da filimu nyingi kakati munjue uwe alina ye exhibit kaguta with the secret room yali musajja mugagga na yenga mu kisenge chiche ata ina ye kisenge kirale kyo mu ndechenja bulo eranga kisenge kyo tayagala muntu azanyinawo asasula sente nnyinjo kumawo filimu ya Yunusu Igwe kati omukozi gwe bagamba kumbe enju lwaki bamugamba kuma bwedo yayingira newegala neye filimu yino Yunusu Igwe producer wayo akuzanya akuletede filimu nyingi nyo eno yino yafulumye da bamugalide bamugamba kuma yadda mukwemola yadda mukwetola tola lwaki omugaga ngamba kume bwedo natangamba kuma bisenge mukisenge waliyochi eyetegereza yaraba Linda Chigweyo wandimira omuganda eno filimu bagiyita kaguta yaguta erikwemuke kati omugaga abagenda yafunamu okutya kumbe mu kisenge gyatereka ebyama bye omukozi gwe bagambye akuume ebweru bosi wagambye mu kisenge atucusha nawe mpulire omutima eno ate gwekyusa atowooza n'ebiwoolo byeggunda omukozi gwe bagamba okuuma ebweru wuno ali munda ogenda okwetegereza mu kisenge mulimu ensuwa ekyakala agenda okwagala fuluma giwunye gimewunye filimu yino filimu yino vakubirida kubino eno teri ku coming soon yafulumye dda omuzimu bagutadde omukozi yagutadde yekaguta yekaguta omuzimu yekaguta filimu omugaga giwunye omuzimu tegwali na kulabu wako mulala kale no omukozi ye yaguta yekaguta with the secret room okuva mu Yunusu Igwe banafaba Igwe Creative Management Group eno nayo likwemukeno video center Majestic Plaza level 5 eduka lili namba 8.